Yes. Okay, so kukulise ya abantu ababadde mu show. Mbakulisa ya nyonyo mwebalo kuwa gizi, mwebalo kuwa gira show. Mwebalo kuwa gira chigende ili wachange. Mano kuwa gira product ya Uganda. Manyiti of course abantu webudu kwa babadde nga batu wa gira kufata. Nga bayimbi kwa actually ya budu ye muku area zensoro kwa mkono nti bawagide nyo music wa Uganda season kave bandi kavani actually bebasinzo kuchiteka mwa manyi nti abayimbi jebe inu ite miaka minji naje bakoze sente. Yes. Okay, ashiano yataddewa bebe kuru kubange byaddala bebe kuru muimbi wa amanyi ayimbi debanga naye ato okusitulwa mukulembeze wegwanga najja ku concert wadenga oboli awo yabadde nti ya kusonda egundi ya mutima naye bebe kuru okuyita president wegwanga najja omukulembeze wegwanga chiwanti bawuliza bonna bamanyi nti muntu gwembaddenga tera okuba nti nyumya naye alinga tata wange naye mukulembeze gwempagira era gwe mbadde nnyo campaigns kubanga ndi mtu myaka 18. Yes. Lwakuba ye muntu gwe sharinga naye vision kugamba ye muntu ebintu bya planning mbikiririzamu newankubadde ebimu tebigenze butuufu nga nkimanyi tera si ye naye ba of course bakola naye okuba nti of course eggwanga tasadifugaba omu naye nga afugana abalala abakoze ensobi naye nga ye ng'omuntu kuzama nze mbadde loyo to him kuba namanya ekifaananyi kyayina ekya Uganda newajagala kirungi naye lwakuba nti ngaffe kugama ye bwabanga wente bwe mbadde naye kangeri nga bwe mulaba era naye abandabamu ekintu ng'omuntu so ye kugamba nti kasituka omulundi gw'okusooka okugendako ku kivulu ky'omuyimbi wa Uganda ku ssaawa 5 ez'ekiro n'ava mu byagula amazima ga kubina ero ga nti emisana ayitaayita mu kibuga naye n'asituka n'ava ewaka ssaawa 5 nagamba ngenze ku kivulu ky'omuwala ogamba kikulaga nti asiima kubanga nkoze naye ntaddeyo buli kimu ate era alaba meseji ye ngituusa bulungi so n'ekyo nakyo kyakiina kye kibadde kiyigiriza abavubuka abannayuganda nti muntu mubi bw'okola naye bw'omutegeera kuba eriwo ku bintu bibiri kutegeera muntu manyi nti kizibu omutegeera kubanga muntu ye pulezidenti w'eggwanga tatuukikako like that naye fe abafunye omukisa omutuukako fe tulina okutwala meseji eyo ku lunaku olunalindaga meseji nti bannange teyeerabira bannange muntu nga ffe okitegeera so kintu kyakoze kirungi nze kinteeka kinteeka mu position ey'abantu obwesigwa eri abantu wakati we nange wakati we n'abantu amazima bannange nti omutabani wange naye musobola okumukozesa ng'oluguudo gyendi tegeera musobola okumukozesa musobola okukolagana naye musobola okugamba ngaki alina bwaki bagamba nti muntu wa buvunaanyizibwa tegete yes, so ebbanga lyonna ebiseera ebisinga tetutera kutegeera ku interpretinga bintu bimu naye ekyo ekintu interpretinga yaakyo kiri nti ne lino kkubo ly'abantu okutuusa message eri ani omukulembeze n'okuva ewa omukulembeze okutuusa message eri omuntu wa bulijjo atasobola kukola ki kugifuna naye ebyo ebintu bibadde bingi nnyo era bikyali bingi naye nga bwentyo bwenkinyonnyola.